Mildred Grace Luwedde yava kunonga ennaku z'omwezi 18 ogw'omunaana omwaka oguwedde n'agenda mu ggwanga lya Saudi Arabia okukuba ekyeyo. Wabula oluvannyuma lw'omwezi gumu ono yatandika okulwala. Nensoka n'endwala nenfunamu obulwadde mwezi gumu. Bosi wange n'ankomyawo ku office za injazi. Kyokka olw'okuba yali ayagala nnyo okukola, yeegayiye ne bamufunira omulimu omulala. Kyokka naye era n'alwalirayo. N'olunaku lwe natuukayo lwennyini n'alwalirawo era enkeera bantwala mu ddwaliro. Ne bakebera obulwadde nga tebabulaba. Nga banoonyeza obulwadde ne bubula basalawo nti addizibwe Uganda. Wabula ku ofiisi y'enjazi gye bamutwala emala y'ebbanga lya myezi ena, ng'ebyokudda okwaba obwe bikyagaanye. Twaliwo abaana abawera mu 15 ffenna nga tetukola. Kuba nange nnyina bangi be nali nasangawo ng'abamu bamala ne kontulakiti zaabwe. Mwalimu abalwadde bangi nnyo. Mwalimu bano nti mbikooye bukooyi. Kyokka oluvannyuma gavumenti ng'eyita mu ofiisi y'omuwabuzi wa pulezidenti ku nsonga z'ebweru w'eggwanga Ambassador Abbey Walusimbi yasobola okubakolera enteekateeka era ne bakomezebwawo. Naye ne baza mukama nti basoo tukolako ne tukomawo era abasigaddeyo gye bali naye batini. Naye nga almost 100 twakomawo kuweyo ofiisi gye manyi yaffe eyanjazi. Ambassador Walusimbi agamba nti gavumenti eri mu nteekateeka ez'okukyusa mu ndagaano eyakolebwa wakati wa Uganda n'eggwanga lya Saudi Arabia okulaba nga basaamu obuwayiro obwongera okuwa obukuumi banna Uganda bagenda okukolera mu ggwanga lino. Tukoleganye wamu ne embassy zaffe okulaba nti abaana baffe bali bulungi gye bali. Era tukola n'okukyusa mu mateeka okulaba nti mu ndagaano gye twakola okulaba nti abaana baffe bali protected. Okusinziira ku Walusimbi, wakyaliwo ebirumira bingi gavumenti byeyagala biterezebwe. Kubanga babajjangako paasipooti zaabwe ng'ate balina okuba ne paasipooti zaabwe, babajjako amasimu nga balina okuba n'amasimu, balina okuba ne Wi-Fi, kugamba balina okufuna day off naye nga bangi tebafuna day off. Akola ennaku mmeka nga tagira, ebyo byonna bitwayingiddemu okulaba nti tubikyusa. Bannayuganda bangi abeemulugunya nti bwe bafuna obuzibu, kampuni ezibavunaanyizibwako tezibafaako. Kyokka Ambassador Walusimbi agamba nti nakino bakisalidde dda amagezi. Ezeeri nga zeeri mu mawanga ago nga ze zikola nga tezifa ku bantu baffe, tesobola kubawuliriza, ezo nazo zijja kuba nga job orders zaabwe tetuzi-clearing. Ono agamba nti balina n'enteekateeka okulaba nga bannayuganda balondoolebwa okuviira ddala ku kisaawe entebe n'ewalala yonna gye bayisibwa nga bagenda paka lwe badda kuno. Era nga taddewo n'entegeka endala nga ofiisi y'omukulu eya pulezidenti eno Diaspora Affairs nga ne ku airport twataddewo office ng'egenda kubanga ekola ku ebyo. Ku bannayuganda abangi abakyasiranidde mawanga ga Buwalabu, Ambassador Walusimbi atubulidde nti gavumenti tetudde ngeri n'abangi beekomezzaawo era nga n'olwaleero waliwo beekomezzaawo. Mu mwezi nga gumu n'ekitundu baakadda nga basukka ne mu 8 era ne wenjogerera leero olwaleero luno abaana balinga 15 newankubadde wakyaliwo okusomoza kwa bannayuganda abamu abafunira obuzibu mu mawanga gano. Gavumenti egamba nti eri mu nteeseganya n'amawanga ago okulaba ng'ensonga zino zigonjoolwa. Habat Kamoga, NTV ku ssaawa emu.